Maama, abaana bafaawo ne bavaayo. Kanaye mpulira nkooye. Kanaye mpulira nkooye. Nje balimba banaye bazadde banne. Mama ne bajja tebalina kyeboogera bannaye. Pulezidenti, gwayina obuyinza, gwayina obuyinza munnaye. Sala wo pulezidenti, gwayina obuyinza. Pulezidenti, gwayina obuyinza, tewali mulala. Nze baba wa Segirinja, njagala osobole Segirinja ne Sewanyana badde waka balabirire abaana baabwe, badde waka balabirire bazadde baabwe. Pulezidenti, kyenkusaba nakulugula mu ttaka lino. Pulezidenti, ngakusaba osobolole abaana baffe, tebalina musango, bakulimba fitina. Naye abantu b'enseno balina fitina, ze mbabuulira. Sibalimba bannange, negayiridde pulezidenti, simanyi lwaki kyansaasira. Bannange, pulezidenti, kwagayiridde. Galuga galuga. Abatalina misango be basiba. Complains about the manner of arrest, the manner in which my colleagues were bundled up after their ruling. Omwana wange akwasa jike mama, ndikiwulira ndinyama wakalinze. Bannange, tewali bujulizi buna, naye baba abaana baffe bannange. Seem to be moving positively towards that. The court giving us the hearing. Olw'abaana baffe maama. Kooti yennyini nyini erina okwetegereza ate bagamba Asabye kkooti eragire Bonna Kabuga era kkooti etunuulira. Tugende, tugende. Tubasabire, sirina mirembe ku nsi kuno olw'abaana bababoga babasibye balinga abatali bakadde. Abaana bange ebiseera ne babaleeta ne babasaayo, ne babaleeta ne babasaayo. Pulezidenti Museveni, kubira omulanga, nyamba, nyamba omwana wange akaveeyo, abaana baffe baveeyo. Batakoma okwo, bo bennyini ababaka ba paalamenti nga n'abaffe abamu mwebali, bajeti eno balina kye bayisizaawo. Kyokka olaba nti babayisa waka. Sente y'omubaka paalamenti yonna erina kugenda mu Babasaba akawunti. Akawunti nga bagendamu. Era kino nsaba okyegendereze, bangi bagenda kyekweka era tebagenda balimba, sente bazigyeyo kubanga taba kuba Alex Waiswa Mufumbiro ku lw'okwe. Tetandibuuse. Tebyali badde ate n'endala zibadde zitwalibwa. Eh, eh. Kati tunafuna tutya obuyinza nga tetudisipulinize bano abatutte sente z'ekibi? Zino sente zaki nga Bannayuganda tebalina ddagala mu malwaliro, nga Bannayuganda essaawa zino bakaaba sabbuuni wa 500, mwe mulimu kweyongeza sente, amafuta gali waggulu? Era ŋŋamba gwe wa National Unity Platform, muganda wange, ekyo kyewakoze kikyamu. Mu Bukatuliki ebeera saakibirigo, ne Paapa tagisonyiwa. Sakibirigo. Saakibirigo, sacrilegious. Ekola eba eri etya? Kibi kisikire. Eh. Ekyo kyewakoze tetugenda kusonyiwa. Oyinza ne bwe baziiza esijja, waliwo abatandise okunana. Waliwo agamba nti no yazikozesa mu constituency. Balimba. Mu constituency okozeeyo ki? Bagabye obuwunga? Mbu ye yakoze enguudo. Ah, ah, va ku ekyo. Bannaye, nammwe mutulekemu. Omubaka palamenti asasula miliyoni 30. Wabanga aweebwa miliyoni 30. Bamuwa za allowance. Za allowance. Balina ekyoja mu miro kye bafuna eyo. Ezo nezikola miliyoni 40. Kati ganaana ge babawadde, gwe mutunulidde ana buli mubaka, ze 20 billions ng'otaddeko n'abebyalemu n'abaki. Zikola 20 billions. Zikola eddwaliro litya? Lizimba eddwaliro emannyo ga seka kyannamukaaga, Munnayuganda owansi afunemu. Era bo tubagamba, olaba bayithayo, nja kutegeeza abaka bannu. Yes, sir. Bakansalaasi bagenda wano ewakiso ne balya ssente, abeerwaga ne balya, ababaka kati n'ababaka tugenda bakolako nga bakansala bwe bakolebwako. Ba foot soldiers banyiivu. Lwaki banyiivu? Sente abakulu bano n'amasimu bagajjako, bateeka mu kanti reached, kanti reached. Kyokka nga omukulembeze Pulezidenti Kyagulanyi essimu ye gikubeko kati oba teriiko. Buno bunnanfuusi. Era owayiswa mufumbiro, nkwebaza kubanga twakufuna nga kirabo. Abalala basirika ne beebuzaabuza nga sente ekibi ezze, kubanga nabo babanyize. Kati gwe Munnayuganda eri mu kyalo, batubuuza omubaka yazifunye, abazifunye, ate azifunye aveeyo atubuulire nga kiraka byali mu kwogera. Kati mu kino bye bali mutuli, mumanyi waliwo akakodyo akabaddewo ku opposition enkadde, nga sente bwe bazifuna oli aga nze ngenda kugula ambulance. Mu mateeka nze gye nasoma, omusibe yenna wabeera mu kkooti abafuuliki era talina aleetebwa mu kkooti nanjegere. Okuba nti ne mu kkooti bamutangira, kuba kkooti zibako security emala wano, naddala wano kimpa okutya nti oba kikolera wano nga tulaba, ate ebyo byetutali kyono kyabulabe nebakuba kisigala mu kuteebereza. Tulowooza nti abantu bano bayitaaga era balina right yaabwe okufuna obujjanjabi n'okuwoza nga bava wabweru. Ate ndowooza era ne kkooti erina olukusa okujja ku muntu emisango gyonna newaba tezinaba kuwulirwa, kubanga kkooti erina olukusa n'obuyinza obwo. Tukyali tukyakubamulanga bano Bannayuganda, era nabo amateeka nebayise ziri mu mateeka zibawa eddembe okweyimirirwa n'okuwoza nga bava wabweru, kubanga tewaliwo likodi yonna tebali bazze omusango gwonna n'ebiri ebyavunaanibwa basigala bateeberezebwa. Fawe emotoka eri eno. Fawe. Eddoboozi bampita Kiswa Ivan, ndi mutuuze w'e Makindye, nkiikirirwa omusibe Allan Ssewanyana. Naye tulina ennaku y'amaanyi nnyo n'ennyiike nti omubaka waffe bamulanga obwemage lino ebbanga lyonna lyonna lyamaze mu kkomera. Era tulina ennaku nti ekitundu ekyaffe ekya Makindye West tekirina atukiikirira mu paalamenti, era ebirowoozo byaffe byonna byonna biri eno bikola ki? Bifa bufi, bifa ttogge. Naye tulina essuubi nti Mukama atalya nguzi, ne guno omusango gwe babajweteseeko bajja kuguvuunuka, kubanga kyemmanyi gavumenti ekyajweteka obujulizi ku babaka abo, naye era tennabufuna. Kyova olaba nga batutambuza, mukomewo luli, mukomewo luno, mukomewo luli, mukomewo luno. Naye tusaba Katonda nti ekikutte obudde kijja kubuta. Mwabe Makindye mukozeewo ki okulaba? Ab'e Makindye tufubye okulaba nga twekubira omulanga mitendera egy'enjawulo. Tugenze mu paalamenti, tuteekayo okwemulugunya kwaffe, tugenze buli wamu wekisoboka. Tuzze mu leero olwaleero mu kkooti tulage obutali bumativu bwaffe. Ndowooza embeera ebaddewo mugirabye, bayiye amagye, bayiye poliisi, kwe kugamba nga tulinga abagenda oba okukwata terrorist. Naye nga Mukama atalya nguzi ajja kuta obudde. Kati olwo mulina pulaani ki nga mmwe ab'e Makindye? Kuba bamwongezaayo kati. Ffe nga ab'e Makindye tulina enteekateeka ey'okwekubira omulanga era okwongera okulwanira eddembe lye nga tuyita mu mateeka amatu. Tujjukira ffe ekibiina ekya National Unity Platform tekikiriza mu violence. Tugenda kwekubira omulanga mu b'obuyinza basobole okulaba nga omwana oyo bakola abaana abo babata, bajje batukiikirire abantu babe, kubanga balondebwa bantu, tebejwetekawo bwejwete singa abantu abamu abawagamidde mu buyinza emyaka kumpi 40. Kati Kiswa, obubaka ki bwogabira famire z'Abasegirinya bano? Obubaka bwengabira famire z'Abasegirinya Ne Alan. Famire abaana, maama bamaama b'ababaka abo bongere kuguma era banywere, babeere bamativu, babeere bagumu nti saawa yonna ababaka abo bagenda kuteebwa, kubanga kyemmanyi gavumenti terina bujulizi bulumika ababaka abo. Ebyo bye babajwetekako babajwetekako bujweteke naye bajwetekanga ku basiraamu gye buvuddeko. Kati gwe nga chairman w'abavubuka ogamba ki President Museveni? Baka ki bwogabira President Museveni? President Museveni awummuladde ebbali, awummuladde ebbali, alabirire abazzukulu bano ebyogero by'abaana. Fe ekintu kyekwatiremu ffe abavubuka, kuba ffe abategeera embeera z'abantu. Abantu bali bubi nnyo. The president is out of touch with the population. Nze Fausta Bitaano, ndi Lord Councillor w'e Makindye. Tulina ennaku nnyingi nti omubaka waffe ali munda. Essaawa nga zino omubaka waffe yandibadde atuwadde sukaali, Museveni kyatasobola kukola. Essaawa nga zino, mu kaseera kano akabi, abaana bawerera tewaliwo ali ku ssomero, mukadde talina kyalya. Maama wa Segirinya mumulabye bwazirise. Maama wa Alani yenna yenna agenze bamukwatiridde. Naye nga lwaki babasiba? Lwaki bali mu mbeera eyo? Gavumenti tubasaba muveeyo, kuba tebalina musango. Twali ku Serena, IGG n'agamba nti bwe tukwata ababbi tubabasibe, abali b'enguzi twabakwata. Twasooka nze neekwatira, njagala bansasula olw'ekyo. Nakwata omukyalo ono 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 yali atuttegu eya Lubowa, sente tazizzanga, kyokka nga gavumenti, palamenti yayisa sente n'ezimuwa. Babadde bamuwadde Coffee Beach, beach deal, but lwaki? Nsaba gavumenti, ababbi babamanyi, baminisita babbi, abantu abasinga balya sente za gavumenti obwerere, sente z'eddagala bazibbibwa, naye ba Allan Ssewanyana babasibira ki? Bandibadde ne Makindye essaawa zino eringa Amerika singa baateebwa dda. Twagala sukaali, twagala ebintu ebikulaakulanya Makindye, naye gavumenti emutuzza mabega. Mpanze bulungi ala, jangu gwe bakwate omubaka waffe bamukuba. Amannya otubulire nekigenda maaso. Amannya Kimera King Fahadi, Ssaabavubuka Makindye. Municipality ekiikibwamu omubaka wange Honorable Ssewanyana ali mu buwambe. Embeera gy'alimu si ya bwenkanya, ssemateeka bw'atyo si bw'alamula. Enkola eriwo gye batutambulizibwamu si ya bwenkanya, ssemateeka w'ensi yaffe si bw'alamula bw'atyo. Era si kiwa tugenda kweyagalira tutya mu bukulembeze bwe tulonda oba bunaatambula bwe butyo simanyi. Ssemateeka byalamula bizza ebbali, wabula enkola ey'okugamba nti order tulaba yetambuza kati eggwanga, tetumanyi kyakuzzaako. Nga ffe aba National Unity Platform okuva e Makindye abazze okugezaako okulaba n'okugoberera entambula. Kati tubuliremu omusango gutambule gutya? Omusango guno entambula gye gutambuddemu, weewaawo tugezaako okweyongera okufuna ku ssuubi. Buli lwe tumulabako ne tumanya mu kkooti bwe gutambudde, kituzaamu ku maanyi, naye ng'enkola eya kkooti nga yo erimu ekyekubira ganeramula ekintu kirabya ddala nga si kya bwenkanya. Kyobadde osuubira kyerina okulamula si kyeramula, omulamuzi n'atuuka naye ng'alamula ekiki ekyalowooza nga ye, which is n'asigala ng'akulaga nti alinga ajjidde ku order nti twagala obakole booti oba tukyagala batambuza wadde banaamufuna naye ke tubatambuze tubalumye. Si enkola ey'obwenkanya. Famire zaabwe ziri bubi, famire zaabwe zirumwa, famire z'abaka Abavubuka zirumwa. Okozeewo ki abavubuka? Ng'era nze omuvubuka akulembera ab'e Makindye, Kimera King Fahad, tetuli bamativu. Okuva lwe twalonda twali tutandise okufuna essuubi n'obwenkanya mubaka waffe, naye essaawa ya leero ebbanga lye bamaze nga bali mu buwambi si lya bwenkanya. Embeera eyaffe ng'abavubuka ey'okwekulaakulanya, okutambuza ebiro ebituzimba, amaloboozi gaffe okugatwala mu palamenti gatuulira emabega, gasigalirwa emabega. Tetulina nteeseganya na mubaka eri atuusa ebirowoozo byaffe mu palamenti. Twasigaza abakulembeze abakulembeze abali ku LC5 nga Honorable Fausta Bitaano ow'abakyala n'owa bonna okuli Masembe Erimiya, Honorable Mulamba, betwasigaza nabo eddoboozi lye bakuŋŋaanyizza lirina okweyongerayo funa ayongerayo eryabwe, which is y'obubaka ali mu buwambe. Kati pulaani, abantu bagamba mbu yalya bituufu. Ebyomuntu okugamba nti yalya, ekyo kitonde. Omuntu yenna omulamu alina okulya. Bwakakeeredde nafunye kyendya, kati kyandya kyeyo eriwo. Bagamba mbu yategula Museveni. Mzee Museveni waba yamutegula, tukyebaliza Mukama w'amaanyi, naye waba yategulwa ng'ebyogerwa, lwaki akyalemedde mu ntebe gy'amanyi nti yaluutinga nduutinge? Kyenja okwogera. Kwegera si Eggwanga si bituufu. gwe lyalonda. Essuubi kiri owa Bannamakindye bategere Bannamakindye babo essuubi bagamba lyembawa. mbu omusajja kyamusibya mbuno yalya. Bannamakindye essuubi lyembawa ng'omuvubuka, tukikubemu ttooki, percentage y'e Makindye ku 100 kiramba tulina ebitundu ebiwera ddala 95 percentage y'abavubuka balamba, naye principal agenda n'atuleetera buli wewanika omukono gwo ng'ofunyizza amaanyi g'owulira gw'oba owanisiza omukono gwo. Kkiriza buli bw'oli olina obusobozi, yogererawo ky'osobola okwogererawo, gatta ku ttafaali ly'abo abali waggulu. Ffe ab'owansi, ffe abalina obbawa amaanyi okuyisaawo endowooza yaffe. Abavubuka b'e Makindye twebereremu, tunyweze ensonga eno, tulemereko buli omu osobola okwogerera oba akagambo free Honorable Sewanyana, free Honorable Muhammadi onna Segirinya, kyogerere wooli, kapositinge, kawanike, katambuze ku mikutu. Ebyo tetukola obukozi, ebyo bibanyiya abasajja. Bo balina order emu kuba tear gas, mubagobe, mubagobe makooti, masasi, mubasibe, naye obugambo n'okawanika. Omulamuzi kyakoze ogoba bannamawulire okyogerako ki? Omulamuzi Olowooza kyakoze- atya atakwa kiki? Omulamuzi kyakoze kyekino, tugenda tujja mu kkooti, naye nga n'omulamuzi amanyi ekiddako, alina order gye yagiddeko etali ey'amateeka ng'omulamuzi gy'alina okugenderako. Ogoba otya bannamawulire mu kkooti? Eggwanga bino byonna ebitambula mu maaso okukakasa nti bifya gye bigenderako kyamazima na bwenkanya, munnamawulire alina okubeerawo atambuza eggulire ng'eryo, oggwanga otegeera, naffe abali wansi okumanya nti eggwanga lye tutambuliramu lyamazima na bwenkanya, lyagaliza munnansi bye tulina okulabira eka ku mawulire. Kati oba ogobye munnamawulire mba nkiganyulwamu ntya? Abaliyo abalina ekirooto ky'okusoma obwamawulire agenda kiyagaliramu atya? Afuna atya obuvumu obumukkiriza oyingira omulimu gwagala okusomerera? I've marked you. 40. It is a court, I know it is a court. Bawo. You will not enter. Then we see where you will go. Okay. It is you who is bringing them to be there. You man, what are you recording? I'm a journalist, yeah? So you are a journalist. What do you I'm want? doing my work, eh? You mean me, I'm not doing my work? Even me, I'm doing my work. You man.